Endobeso. Endobeso. Mutabizi waffe olunaku lwaleero katutandikirewo ate naalinda ani katuyingire omutabizi waffe 14 esigadde okuba nga ziwera essaawa 3:02 sole. Hello. Prosi. Wangi. Oli otya Prosi? Gyendi ssebo, oli otya? Gyetuli. Owoona ani? Omugeji ng'onyugunya ndira nkubabogoza no mugigenze gitya? Prosi. Wangi. Waleeta wano ebbaluwa yo. Aha, kibuzibu ki? Obuzibu? Omusajja yanzalamu omwana mu 2019. Sajja twali tuyagala bulungi. Kati nampa transport ngende mu kyalo. Bwe nagenda mu kyalo era yeyampa eyankomyawo. Kati nagenda okudda nga mu nnyumba mulimu omukazi omulala. Ate nga ndi ne bebi, nze simanyi byakuzaala, simanyi buli kimu. Sajja nengezaako omukonkona, mukazi ye yavaayo. Omukazi n'agamba oyaaniko omusajja bamalaya bakuno beesiba ku bantu, nze simumanyi. Nentambula nenzira ewa maama wange pakati omusajja takuwanga buyambi, wetumukubira essimu tuwa obuyambi agamba nfiiriddwa, buli omukubira agamba nfiiriddwa nfiiriddwa, ye abantu ababe tebafiirwa. Omwana ali mu bbanga ki kati? Kati awezezza emyaka, kati agenda myaka 6. Asoma tasoma? Abadde asoma naye maama abadde amulabirira, kati maama yafunye sukaali, kati simanyi oba agenda kusoma, ate nange kennyini sikola. Lwaki tokola? Sirina mulimu. Olimba naawe, wakinonya mulimu? Mbadde nina gye nkola naye navaayo wakubanga bali tebansasula. Kati wali tukuyambe tutya? Kati njagala bamumbuulize lwaki tayagala kulabirira mwana ate nga mwana we naye akimanya dde ewaabwe naye ewaana mbu alina omwana. Naye maama wange amufudde ekyokuzannyirako buli kaseera, n'akubira maama wange essimu n'amugamba ngenda baterako ssente. Kasita bamukubira nti watugambye tuwa ssente z'omwana nga bagamba ndi kulumbe nfiiriddwa. Ye buli lunaku aba afiirwa. Ye buli lunaku afiirwa. Nga alabye. Kakati omwami bamuyita batya omwami ono? Bijjafaali. Faali. Abeera wa? Abeera eyo kati Soroti gye yajja. Soroti? Yabeeranga Kampala eno? Yabeeranga eno naye kati ndoza simanyi naye n'agenda mu kyalo. Naye abeera alimba buli kaseera lwakubira ngenda baweza ssente. Omwana yamutuuma amannya? Yagamutuuma. Ate n'ekirala we mba mwogeddeko mugambe batagenda wa mwana buyambi. Alekerawo okubira maama wange essimu ng'amulimbalimba kubanga oli si mwana muto gw'alimbalimba. Bwana Jafari. Jebaleko ssebo. Kale ssebo. Bigenda bitya ssebo? Bulungi ssebo. Ssebo. Oliko waawo? Oli Soroti? Oba oli mu Kampala? Ndi Soroti. Oli Soroti? Kakati? E Kampala okomawo ddi e Kampala? Enkya. Enkya? Kakati? Ono omwana anagenda ddi ku ssomero? Agigyeko. Agikwakuddeko. Ssomero. Oba alowooza bafere. Oba alowooza bafere. Kamuddemu. Tuddemu tumukubireko tulabe. Ayinza okuba nga alowooza tuli bafere. Otumutandikirewo. Omwana gundi gundi omuzadde ku ssomero. Si kutusala nsawo. Tumanyiira wano nnyini. Ani gwasala ensawo ng'alaba? Tukyamusobodde. Kati. Atulemeredde. Bannange. Prosi. Atulemeredde. Noya school fees z'omwana. Tetukyalina kya kukola. Tetukyalina kya kukola. Omuntu omu wano Jamewa, tubuulire ku nsonga ya mutabizi olunaku olwaleero. Omukulu Jaffe muwulidde bulungi nnyo. Jamewo. Mwebala okutuweereza Nkokabo ne Jingo. Oyo omukyala, nze amagezi ge muwa, tategana. Oyo amutwale ng'eyafa, enjawulo tekuli malaalo. Akolerere mwana we, ave ku ebyo. Abasajja bakoowu, ate naffe abakazi tuli bakoowu. Yenenya, akole bibye. Yekole bibye. Jamewa bw'agambye. Bwatyo bwamuwadde amagezi. Katufune n'omulala omu wano, naye bannange. Ono Rashid Eruweero, oyo omusajja tagenda weera mwana nti omuwulidde olumubuuza ku bya school fees n'adduka n'essimu n'agifuula busy. Omusajja adduse emisinde. Mama Linda Ekawuku. Naye naye abakazi tutomera, naye Prossy watomera amagenda n'amadda. Naye nze amagezi genkuwa, kolerera mwana wo. Mu njogera yo soundinga nti okyali muwala muto, amaanyi olina. Kolerera mwana we, musajja mutwale nti yafa. N'amasimu mbeera nze mba sikyabumukubira, mba namufiisa dda. Kolerera mwana wo, laba ni mwana omu. Abakazi bayiribira abaana bameka, naye ate akaana akamu kati. Kolerera omwana ono. Mama Linda Ekawuku.